kisi. Emsonga eno tugifunamu obuzibu nti oluusi bw'ayinza okudduka bw'atyo n'agwa mu piki naye nga tugezaako nnyo okulabika nti tubagaadinga nnyo tulabika nti basobola kufuna buzibu ng'obwo kubanga bukyanga tubeera wano kati tuwezeza emyaka 13 tetunafunawo muntu ate ng'olaba tuli ku luguudo. Amakereziya go gabadde matono naye anti enkola ey'okwezi obuggya eno yaakatandika katwakagiweza emyaka 13 ate ebadde ng'eriko okulwanyisibwa naddala kati abantu ng'abo abakola ebyobusamize bwabwe nga balwanyisa n'olwokuba ntibafuna babwana mukulu abalungi ate ne tuba nga tukwatagana kati kwe kutuwa mulaalo n'okulabika nga tugenda tukendeeza embeera eno. Kizinga buvuma kuliko ekereziya 26 ng'otaddeko n'ebizinga biri ebiriranga zitube zibadde entongole naye kati zigenda zizaala obubondo lw'abantu okuba abangi tuna kati bafaaza babiri bakikola batya mu sande olwesande abasomesa gye bali mu bisomesa ebisinga batambulako we basobodde ebisomesa ebimu abasomesa be balimu kati ngaffe tuli basomesa bakatekisiti.